Twagala okutegeeza bannayuganda nti abakungu okuva mu poliisi abali mu kunoonyereza ku kikolwa eky'entiisa eky'okugugulana okwaviirako abantu 10 okufiira mu kanyigo ku Freedom City mu kivulu ekyali kikomekereza omwaka 2022 n'okuggulawo omwaka 2023 kamaze okutwala mu kkooti promota w'ekivulu ekyo omukulu Abe Musinguzi gwe baguddeko emisango 9 egy'obulagajjavu okwaviiriddeko abantu 9 okufa, abantu 10 okufa ate n'abalala ne badduka n'ebisago wansi wa kawaayiro 277 ka Penal Code. Kino kyaddiridde okuwabulwa okwavudde mu ofiisi ya DPP oba omuwaabi wa gavumenti okuvannyuma lw'okukizuula nti waliwo ensobi n'ebikolwa eby'obulagajjavu mu nteekateeka ez'okutambuza ekivulu kino ekyaviirako abantu 10 okufa ate ne kiteeka obulabe eri obulamu bw'abantu abalala. We twogerera kati tweyongedde okuyita abantu abalala betugenda okubuuza kajojijoji w'ebibuuzo omuli nannyini kifo kino ekya Freedom City, bamaneja ba Freedom City, abategesi abalala banne ba Abe Musinguzi, aboogezi abaali bakalabalaba b'omukolo ogwo, ba ushers, ba bouncers n'aba security abaali bapangisiddwa okulaba nti baddukanya ekivulu kino. Tweyongedde n'okufuna olukala lw'abapoliisi n'abakuumaddembe abalala abaali bateekeddwa ku mulimu ogw'okulaba nti banyweza ebyokwerinda n'okukuuma abantu ba bulijjo n'okulaba nga tebafuna buzibu. Ate n'oluvannyuma tujja kutwala akadde era tukwatagane n'abazadde abamu basobole okutunnyonnyola engeri abaana bano bye baali batambudde nabo babavaako batya okugenda okwesanga nga bali mu kanyigo, abamu ku bo eky'omukisa omubi ne kibaviirako okufa mu kunoonyereza okugenda mu maaso. So ne mu kiseera kino tugenda kuddamu ate buto tufulumye olukalala olw'obukwakkulizo obulina okugobererwa wakati w'abategesi, bannannyini bifo, abayimbi, abakulembeze ab'ebitundu n'ekitongole ki poliisi mu kulaba nti tunyweza enkola ebyokwerinda n'ebikwata ku bulamu bw'abantu ababa beetabye mu bivulu bino, ababa bagenze okusanyuka n'okukyacanca mu bivulu bino, kisoboseze okwewala ebikolwa nga bino ebyo by'obulagajjavu ebisobola okuviirako abadigize n'ababa bagenze mu konsati okufiirwa obulamu bwabwe. Tujja kuddamu tufulumya alipoota endala enzijjuvu. Mwebale.